Minister Baram, Cabinet Minister wa local government, yafulumize kiwandiko n'agamba amabaale Uganda gayina kugulawo sawa 9 ogw'emisana. N'awandiikira ba LC1, LC2 mpaka ku LC5 ba RDC akabaala konna ke basanga kaguddewo before sawa 9 gw'emisana. Empinga erume n'embooke nyooke. Kankubuulire mu butuufu kyo kyandibadde kirungi, but let me tell you what you don't know bannange. Ate kyensuubira Balamu yali akozeeko ebbaala. Okyali ku university, ebyamabaala obimanyi. Mukuba economy sinze siri wae naale mu Piero yo okujja wano ne ngambe kimwakoze kirungi. Kambabuulire muli Mukukuba economy. Kati nze yali akozeeko ebbaala beebaka sawa meka, bagalawo sawa meka. Kujjako bwe bamugamba buno bwo mu bibaati bwa tondinyira. Obwakakateni, bw'oba otegeeza bubaala bwakakateni senkiyu, ne bw'oba otegeeza eriyo bba. Kubanga ebbaala zimu osanga bar and restaurant. Kati eriyo bba sinagenda nawala. Kati omulambuzi yatuuse eno sawa 12 za kumakya ayagala kwerefreshinga. Anaagajawa Mukuba tourism. Kati nezo zikingifisha eziri muzu zibakizo ezebala zije ez'amaanyi mugenda zigara. Eziri ku mabichi mugenda zigara. Kati ebbaala kale bwe banyuka sawa 8 gw'ekiro, ono muwala ayina kukoma, oba omuwala oba mulenzi oba manager oba ki, ayina kukera ku bbaala. Abalansinge ebbaala abakozi kiki ekitaliiwo, kiki ekitwongeramu, kiki ekyetaagisa. Kati bagenda ku balansinga bizinensi ey'ebbaala beegalidde. Waliwo abalidda kamere ku lunch ayagala kunywa kacupa ka bbiya. Amazzi gamwe tigakyamumala ennyonta, agenda kukola atya? Tunoonye kusanga ngu Uganda tukola 24 hours. Naye wano n'ebivulu byakolanga mpaka ku makya. That is night economy. Ni mubikomya sawa 6. Gano uwo kubigenda mu abalala baleke. Kati what are you trying to control? Nze mbuuza kubanga nze ndi musuubuzi atabigudde mu bugwi kuva ku kitange. Oyinza kubonda wandi musobola nabigudde mu bugwi nedda kuva ku kitange, kubanga gwe natambulanga naye nze natandika okumanya kubala 1 2 3 4 nali mbala sente. Owulira nze nakwatanga ensawo y'essente. Gwe ddaawo oneerijjeko ebyo tutubiriiko. Naye kati Minister Balamu muli kukuba economy lwaki? Katolaba ngu sente ntono mu saturation sawa zino. Kubanga
Small scale businesses mwabugoba mwabukuba mpaka kutaka owulira ebyaddala kyobora bangu liquid saturation y'essente liquid cash timuli mu saturation y'essente tiziriimu kyobora bangu obwavu bungi owulira ebintu tibiriyo ate nabyo bya bbeeyi wadde bya bbeeyi ate tibitambula ate nabyo tibiriiwo kitulekawa kati wetunuulira nga sayidi y'okuvuba simanyi kigendererwa nze nga nze kubanga what is a motive kikya kigendererwa kati bwagigulawo sawa 9 galewo sawa meka lwaki olowooza ngu buli muntu akola misana gw'onyuka omulala agenda ku mulimu lwaki olowooza ngu mwena mukolera mu ssaawa ze zimu okyerabidde ngu waliwo abakola emisana balala ne bakola ekiro okyerabidde ngu waliwo abakola saawa owuli kati nze nanyusa edda n'okimanyi waliwo akatagenda kukola ate nebba wange ate abavaayo saawa nya waliwo agenda kukola mwebale nnyo yafulumiza ekiwandiiko n'agamba amabaala e Uganda gayina kugulawo saawa 9 ogw'emisana n'awandiikira ba LC1 LC2 mpaka ku LC5 ba RDC akabaala konna ke basanga kaguddewo before saawa 9 gw'emisana empinga erume n'embooke nyooke kankubuulire mu butuufu kyo kyandibadde kirungi but let me tell you what you don't know bannange ate kyensuubira balamu yali akozeeko ebbaala okyali ku university ebyamabaala obimanyi mukuba economy sinze siri waye naale mu piero yo okujja wano ne ngambe kyemwakoze kirungi kambabuulire muli mukukuba economy kati nze yali akozeeko ebbaala beebaka saawa meka bagalawo saawa meka kujjako bwe bamugamba buno bwo mu bibaati bwa tondinyira obwakakateni bw'oba otegeeza bubaala bwakakateni senkiyu ne bw'oba otegeeza eriyo bba kubanga ebbaala zimu osanga bar and restaurant kati eriyo bba sinagenda nawala kati omulambuzi yatuuse eno saawa 12 za kumakya ayagala kwerefreshinga anaagajawa mukuba tourism kati nezo zikingifisha wa eziri muzu zibakizo ezebbaala ziri ez'amaanyi mugenda zigala eziri ku mabichi mugenda zigala kati ebbaala kale bwe banyuka saawa 8 gw'ekiro
ono muwala ayina kukoma oba muwala oba mulenzi oba manager oba ki ayina kukera ku baala abalansinge ebaala abakozi kiki kitaliiwo kiki kitwongeramu kiki kyetaagisa kati bagenda kubalansinga bizinensi ey'ebbaala beegalidde waliwo abalidda kamere ku lanchi ayagala kunywa kacupa ka bbiya amazzi gamwe tigakyamumala ennyonta agenda kukola atya tunoonye kusanga ngu Uganda tukola 24 hours naye wano n'ebivulu byakolanga mpaka ku makya. That is night economy. Ni mubikomya sawa 6. Gano uwo kubigenda mu abalala baleke. Kati, what are you trying to control? Nze mbuuza. Kubanga nze ndi musuubuzi. Atabiguddemu bugwi. Kuva ku kitange. Oyinza kubonda wandi busobola nabiguddemu bugwi nedda. Kuva ku kitange kubanga gwe natambulanga naye nze natandika okumanya kubala emu 2 3 4 nali mbala sente. Owulira nze nakwatanga ensawo y'essente gwe ddaawo oneerijjeko ebyo tutubiriiko naye kati Minisita Baramu Muli kukuba ekonomi lwaki katolaba ngu sente ntono mu saturation sawazi kubanga small scale businesses mwabugoba mwabukuba mpaka kutaka owulira ebyaddala kyobora bangu liquid saturation y'essente liquid cash timuli mu saturation y'essente tiziriimu kyobora bangu obwavu bungi owulira ebintu tibiriyo ate nabyo bya bbeeyi wadde bya bbeeyi ate tibitambula ate nabyo tibiriiwo kitulekawa kati gwe tunuulira nga sayidi y'okuvuba simanyi kigendererwa nze nganze kubanga what is the motive chicha kigendererwa kati bwagigulawo sawa 9 galewo sawa meka lwaki olowooza ngu buli muntu akola misana gw'onyuka omulala agenda ku mulimu lwaki olowooza ngu mwena mukolera mu ssaawa zezimu okyerabidde ngu waliwo abakola emisana balala ne bakola ekiro okyerabidde ngu waliwo abakola saawa owuli kati nze nanyusa edda n'okimanyi waliwo akatagenda kukola ate neebba wange ate abavaayo saawa nya waliwo agenda kukola mwebale nnyo